Ekitongole ekiwooza ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority kiraze okutya olw'ensimbi ezikigerekebwa nga ze kirina okusolooza buli mbalirira ya buli mwaka kyokka abantu be kirina okusoloozaamu ssente ne beekwasa obusongasonga. Andrew Bukenya nga musomesa wa musolo mu kitongole ki Uganda Revenue Authority agamba bakoze ekisoboka okusomesa abantu obulungi obuli mu kusasula omusolo wabula kibeewuunyisa ng'abatagusasula beeyongera buli lukya. Abakkiriza ne batuwa omwaganya okubasomesa ate ng'ekitongole ekiwooza ekisomesa omusolo tetugenda kukomaawo n'abo ababadde bakakanya ddi tujja basaba mu buwombeefu tujja batuukako kubanga obuvunaanyizibwa bwebwo bwetweyama tubatuukeko tubasomese tubaagazise kye balina okukola kuba oluusi kiva mu butamanya kyakkola y'ensonga lwaki beeyisa bwe batyo naye ekitali ekyo tweyama okwongera okuengaginga ne bannayuganda okubasomesa omusolo. Agamba nti sente gavumenti ze yabasalira mu mwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 baziyisaamu wabula guno omupya ogwa 2023-2024 tebannategeera bwe binaatambula. Omuntu agamba ekonomi tetulina sente lwakuba kye tugezaako okukubiriza abantu wakati mu kusoomoozebwa kwe tulina okungi kwe tugezaako okukubiriza abantu nti ne bw'oba kubanga ensonga z'omusolo omuntu alina kusasula kukwaka katono kafunye ky'otafunye tokisasulira. Atubulidde nti okuwa omusolo kikakata ku buli muntu so si kya kyeyagalire. Kusasula omusolo buvunaanyizibwa anti buli muntu yenna nga munnayuganda kikakatako okuddizayo gavumenti kuba kyekikufuula munnayuganda. Ebimu ku bibasoomooza ng'abasolooza b'omusolo be bantu okubabuuza omusolo kye guyamba wabula ne beerabira nti abasolooza omusolo ate si be batuusa obuweereza ku bantu. Kati obuzibu obusinga okubeera bantu butamanya kubanga Uganda tulina enkola gye tuyita self assessment. Omuntu gw'oteekwa okwetunulamu bw'omala okwetunulamu n'owa amawulire y'ekitongole kya URA. N'olw'ensonga eyo URA sigamba nti eriwo nti n'aka akatono konneeka kujjeko. Wabula katono kokoze kubanga waliwo n'abamu etteeka libibwa omukisa n'ogantu ate mugira mumuleka okugeza abantu abadukanya bizinensi entono nga tebatunda byattunzi bisukka miliyoni 10 etteeka lyabagamba nti tebabajjako omusolo. Agamba abantu basaanye okwawula abasolooza emisolo kwabo ababatuusaako obuweereza. Omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 ekitongole kino kyaweereddwa ekkatala lya kusolooza obuwumbi 29 obw'ensimbi. Yatwongeddeko tulina okusolooza okukuŋŋaanya triliyoni 29 n'olw'ensonga eyo ky'ovola aba tutandikiddewo n'omuggundu nti bannayuganda tubasomese bategeere eky'okukola okusoomoozebwa ekyo okw'okugamba nti mbadde simanyi mbadde sibitegeera simanyi bye bansabye simanyi musolo gwe bansalidde byonna tusobole okubigonjoola nga bukyali kubanga buli muntu alina ekkatale alina okutwala